nkukulisa nnyo mukuumulako mukwano gwange gwe yakatweyungako ngamba nti olaba programu Osobola. Leero nno twagadde okubaleetera ku bayizi abakuguse nga tebaliko obulemu. Kubanga abantu abasinga balowooza nti abantu abaliko obulemu tebasoma, basomera nno ddala. Tuyinamu balooya, tuyinamu abasomye enkula z'abantu, tuyinamu abasomesa, menya kindeke ki. Ngenda kubeera nga neeyongerayo n'emboozi yaffe ate mulabe ku mukugu omulala onono nga ye Kayima. Ne mutegere biki by'asomye ate biki bye muyinza okubeera nga mulina bye mwemuyigirako. Katweyongerayo n'emboozi yaffe. Kayima Godfrey ng'azaalibwa Mpigi Mawokota, azaalibwa Omulangira Mawanda Ssentawadde eyaseerera awamu n'omukyala Nalubega Jane, ng'ono ye nkuyegeze kyamukubira enduulu. Okusoma ng'era omuntu omulala yenna okusoma lugendo luba lwanvu, mubeeramu of course ebiwonvu n'ebiko ate mu ngeri yemu mubeeramu n'ebisanyusa kubanga okuba nti era nasobodde okutikkirwa ne ntuuka ku buwanguzi kyebaliza Katonda kubanga eryo ssanyu lya njawulo bangi tebasobodde kikola kyebaliza Katonda. Ebirungi Kayima byafunye mu misomo gye bingi ddala omwonga mwemuli n'emikwano, wabula mu 2004 Godfrey yabojjebwa omusota era nekimuviirako okutemwako okugulu. Yali 2004 2004 omusota gwe gw'amubojja nga nkyali mwana muto era netugezaako nali awo myaka nga 6-7 around there. Kale nno ne bagezaako ne bawaddaawaddako ne bantwalake gw'amubojja wano bwe bati mu bukongovule nga guluma esayidi erudda n'erudda salambwa nga bwe liruma so lyannuma buno obuntu amanyo gaali mangi nnyo naye olw'obuyinza bwa Katonda nkyali mulamu era nagendako ku ddwaliro enkozi eyo ne bagezaako kye baagezaako okumala emyezi egiwera. Oluvannyuma ne bansindika e Rubaga nayo n'embeerayo abasawo ne bakkiriza nti tekijja kusoboka. Embeerayo okugulu nzibu nnyo sinza na kuginnyonnyola. Kale nno nga kulina kuggibwako. Olw'ebbula ly'ensimbi Godfrey yafuna muzirakisa eyamukwata ku mukono n'asobola okumalako primary ye. Nga bwe bagamba nti Katonda obaoliawo talikyaleeta nga talina tetuyise solution. Nze bwe nava mu ddwaliro sisita yankwatako obaoliawo wakati tuli bulungi base naye sisita yansikiwa omukono n'ansomesa eryo n'eddala lya primary. So sisita ye yagenda ebweru nga ndi mukyamukaaga nakati siddangamu kumulabako kyannaku nnyo naye y'omu ku bantu abampadde obuvumu kuba nayagalanga nnyo okukola n'amaanyi musanyusi kubanga gye yanzijja waali wala era sisuubira nti singa siiye nandibadde wano kuba obusobozi kituufu bwali butono nnyo. Bwe navaako okugulu mbadde mbeera mu bisulo kati kwegamba era nayingira kisulo nafuna awo ne banyingiza basale bwebityo ezijja nga nsoma wadde maaso mu sekendure natuuka n'empaya ne bampeerayo kasente naye mu kusooka nali ku bassale. Godfrey Kayima atunnyonnyola embeera gye yasanga ku lunaku lwe olusookera ddala e Makerere, omwo nno nga mw'otwalidde n'okusoomoozebwa kw'asisinkanye mu misomo gye ng'asoma. Akasozi ngayingira mu feezi bbiri. Feezi esooka nali bali bankubidde essimu nti tukwagala e Makerere. Nali mu mwanyi nga nnoga mu mwanyi anti olwo twetegeekerera ate school fees avuddewo ow'ekiddako nali mimwanyi eyo nnoga ku mwanyi ne katabani kange kato nnyo simu ku mumwanyi bwenti nnoga ku mwanyi ate simu neevuga mirundi ebiri nga sikwata
nga sisagala kuta mu mwanyi guno nga olw'embeera yange ate okuddamu ogusika nga gwetaagamu okugofa enjawulo simu nevuga nevuga nali ŋŋaanya okukwata olw'embeera naye omwana ono yeyali katonda wange nagamba taata kwata essimu so okwata essimu buli omuntu aŋŋamba tukwetaaga emakerere tugamakerere nakula tukiyimbi mu buyimba kyali kirooto ky'amaanyi covid yatubuusizza amakyo oba yatubuusa amakyo kakati nga bw'ondaba ennyindo yange eno nze nali sirabanga kakookolo giyite masiki akakookolo ako ng'olina okukateekako essaawa bina ng'owulira n'ennyindo etuutiira bw'eti naye nga tulinawo olinnya nga tokataddeeko otuula mu lekitya essaawa zonna ova wano dda wali teri kujjako kakookolo mpozi n'okutaataaganyizibwa mu ngeri y'okusomesa lectures bazizza ku zoom olw'embeera yaffe gavumenti ate ebyali teyabiraba ebyo byali bigwa bitalaze nga binakudda mu nsawo z'abakadde baffe kati nga ne maamu munnyonnyola zoom mbutufu nga nkati era nga kugamba kupambana n'oyiya ne munno n'okubako wano oba munne alinako kaddata ne mukuŋŋaana embeera eyo ne mubanga musomerawo wamu tugamba covid ye ng'era omuntu omulala yenna bwe yamulaba yatubamu ebituli bingi ekyokubiri Makerere ebizimbe enzimba gye baagizimbamu emenya omuntu aliko obulemu Makerere eno ebizimbe byayo ebisinga wakulika ebizimbe bibiri eby'enjawulo mu kati naye ebisinga byonna amadaala lecture rooms olinnya ekituufu nze mwaka gwange ogwasooka oba ŋŋambe katonda yazzabye nali ŋŋenda kuwanduka nga nsoma okuva ssaawa emu paka ssaawa emu nga mpumula emu era nga ŋŋenda okunnyuka ng'okugulu kuno kuvaamu ebbugumu eriyitirivu kweganatuka ekiseera nenfuna okutya mu nze ekisooka mu byonna okubanga nfunye nyambadde ku degree oba nfunye degree ekisooka mu byonna mbulamu oba zakisuubira zakisuubira maakya zituloota noganyina ekirooto kyagala mbeere kino naye zakisuubira naye nakimwebaliza kyakubiri osomera ku university esinga oba emu ku zisinga mu ggwanga kikulu nnyo nzaani kyebaliza katonda na buli ankwatiddeko mpozi ne bayizi bannange babadde friendly gire ndi kubanga obulemu ekituufu kubaako n'obulemu si buteesobola naye era ku ddaala erimu olunawo otuuka n'owulira ng'olemereddwamu oganga weetaagako okusika ku mukono kati tulina yetutuuka nogamba muganda wange wano wagaanye kwataamu ekyo kijja mu wonna oba mu byansimbi mu byakusoma nabo bino embeera za bulijjo eyo mu bisulo gye tusula bingi nnyo weetegese otya okwaŋŋanga ensi eno naddala mu bintu by'emirimu ogenda kukikola otya okufuna omulimu gw'ogenda okukola pulaani eriwo kuyiriba ng'enjogera ennaku zino bw'eri siyinza kugamba nti naatandikiddewo kino oba kino no tuyingirira embeera yonna esoboka ekikulu tulina okukkiriza nti tulina okubeerawo tulina okukola byekisoboka tubezeewo obulamu tutunulire ebirooto byaffe how they are going to become true bavubuka tulina okunoonya obulamu tulina onoonya amaka tulina onoonya n'ebyetaago ebigenderako mu maaso eyo tumira nnyo bannange n'emikwano gyange wetusamba omupiira beebale kunzikiriza kuba ndi muzanyi wa mupiira yes nsamba federation of uganda amputee football association fuafa amputee football mpira ogwabantu nganze so ndi muzanyi kingaseeko kirimu bindala bw'oba owuliriza mu mboozi z'abavubuka bano ababiri abakuguse mu misomo egy'enjawulo nina ekintu kimu kye mpuliddemu mu matu gange era ekyo ekyampulikiramu ddala nti balaze obumalirivu ffenna bayiseeko mu kusoma mujja kukkiriza oba mugaane nti waliwo akatundutundu ako aka research ke mutuukamu nga munaatera okumaliriza ebitabo
kokukola research okutuuka mu field biti ebyo byonna wabeerawo okusoomoozebwa okw'amaanyi n'ate kati kubamu akafaanani mu muntu aliko obulemu mu kikula kye eky'enjawulo nga naye alina okunoonya kyekimu naawe ataliiko bulemu n'ate batuuka mu weno ensi ey'okunoonya emirimu tebajja kubasaasira tebajja gamba nti ogoba okuboba olw'okubanga oliko obulemu katukuwe guno omulimu oli tulememuwa era kikulaga nti nno n'emirimu baginoonya ng'omuntu yenna ataliiko bulemu awo nno wendabira nga okusoma kw'abaana bonna mu luzungu kye twandibadde tuyita inclusive education tulina okukissaako nnyo essira kubanga mu kibiina basoma ekintu kyekimu ne mu kunoonya emirimu bonna world ensi gye bagendamu ey'okunoonya emirimu ebeera y'emu nabwe kityo nja kusaba ate abakozesa n'abagaba emirimu mufengayo nnyo obutasosola tunuulira obusobozi bw'oyo n'ebipapula kye bigamba so totunuulira bulemu njagala okwebaza okulaba puroguramu osobola ate ggwe agisubiddwa nkugamba nti genda ku YouTube teekamu vision group teekamu osobola bukedde ojja kubeera ng'ogifuna nnyo ate ggwe ali ku facebook page ebeerako live buli ssaawa emu n'ekitundu osobola okubeera ng'ogigobererawo n'obeera ng'ogifuna bulungi kandi neebaza nnyo n'abo abatindize engendo zonna gye muvudde lwakuba siwuliddeeyo omuntu aliko obulemu atambudde oba kubambalala okutuuka e Kampala naye weewaawo aba mutambudde emitima gyammwe awamu n'okutuuka ye Namugongo mbeebaza nnyo ate era ne mbaagaliza ekiro ekirungi omukama Katonda abankuumire mbadde ssaawa olulingo gikuweereza tulabagana ate Saturday eddako ssaawa emu n'ekitundu